Poliisi okuva mu bitundu bya Ssezibwa ne Jinja beegasse ne bagenda ku kyalo Mbikiro mu division y'Ennyenga disitulikiti y'e Buyikwe okuziikula omulambo gw'omukyala Jessica Mutesi ateeberezebwa okuttibwa mukyala Amina Mutesi eyali akulira ebyenjigiriza mu kibuga Jinja. Mu kikwekweto kino poliisi kyekoze mubaddemu aba Flying Squad n'abasawo ba poliisi ababadde bazze okuziikula omulambo wabula mu kutuuka basanze namungi w'omuntu abadde akwatiridde nga balaba ebigenda mu maaso. Mu 2002 omwana owange yali mulenzi wa myaka 5 yabulira mu katundu kano kennyini kano kati okutandikira ku musazaawo okutuuka katundu kano kati nanoonya omwana n'essaawa ya leero oba naye ali omwo. Poliisi ereese abantu babiri abali mu musango guno okuli Amina Mutesi ne Rashid Gadala era wano enteekateeka z'okuziikula zitandise n'oluvannyuma omulambo guzuuliddwa. He's not a journalist. Abalabye ku mulambo batunnyonnyodde embeera nga bw'ebadde. Yasumibwa mu Kinya emabega wa toilet. Naziikibwa mu Kinya era engeri gye bamutamu etiisa nnyo kuba si yenziika gye baziikamu ng'omuntu wa bulijjo bamufunyamu n'ebigende bamumenyaamenya kugamba tusaze ng'ekitereke omuntu omulamba ng'alinga ekitereke ng'alinga omugugu. Jennifer Mutesi muganda w'omugenzi annyonnyodde engeri omusajja ayitibwa Dani yali akola mu ffaamu ya Amina Mutesi engeri gye yasendasendamu muganda we okujja eno ng'amugambye nti emirimu gye giri mingi. Kati emirimu giri eno ng'amukubira amasimu akuba ku isimu ery'omwana kyova amusindikira ssente 5,000 yakoba atiida tujje tukola ebukaye. Omwana yamugerekera ku motoka yeepakira ku piki yakola withdraw dali 5,000 yatulako 10,000 yapakira mamiwe bwapakira mamiwe yatuuka ekiseera atandika omukire wishi we yawaaku yamukubira yakwati mami nga tiri muwulira yamukuba ati nze ndi kulima wala atiri walala na mamiwo Effect okunoonya maama naye kyabakunyanga essimu maama gye yatambula nayo naafu nga talina wakyajingira nga ne wakyajinga battery tezibya lunaku kati awo nange awo we byantuukirako mwana ne tutandikira awo okumugoberera nga watulakinga noono sisita we abadde aninya naye omusajja abadde mutemo nnyo okubatuulira yakati abantu nga 7. Mutuyambe omukyalo oyo mutuyambe kuba waffe si yasoose batugambye tuwulira olugambo mbu baagala kumujjayo aviire ng'ebweru ng'awoza naye tusaba buyambi mutuyambe. Kimpitiriddeko kuba naye namumanya ng'omukazi oyo wa lutalo omukazi oyo tulwanye naye entalo abbye amataka ku masomero buli kimu akyeyingizaamu ssente za minisitule azibbye abonyeza abasomesa paka ku kisembayo lwassa abantu. Aboogezi ba poliisi mu Ssezibwa ne Jinja okubadde Helen Butoto ne James Mubi bannyonnyodde butya bwe bajja okuzuulamu omuntu ono. Yes, leero nga tukulembeddwa mu regional CID officer owa Kira afande Milton Birungi awamu ne CID owa CPS Jinja ne CID owa CPS Njeru ne tugenda ku scene Ennyenga nga kituufu ddala omuntu yattibwa n'aziikibwa mu maka ag'omukyala Amina Mutesi eyali Jinja City Education Officer. Omukyalo ono omugenzi baali bamuziika ku kyalo Mbuukiro nga baasima ekinnya ne bamuzingamu n'amaani bakisaanikirako naye abadde nga yaziikibwa mu nnimiro y'emmwanyi. Bya kitongole ky'amawulire ekya Salt TV.